Basembera nga wesodo kubatenga etambula ye mukyalo ye gubaita Queen of Vibes omukyalo gubaita Azawi oboyizo muita Priscilla Zawede nga we yasobodde okubatenga atambuza twayingidde weekend amaole gonna gatabadde gatambula ku mwana mwalo wa Swangs Avenue yasobodde okubatenga akola ebyenjawulo okuva ko mu America onono yasobodde okubatenga agenda ku billboard ezimu kuzisinga ebbeeyi ayaya Obango oli muyimbi ngobadde tojimanya eno billboard. Omukyala gwe bayita Azawi yasobodde okubatenga agibaddeko. Eno nno bagita New York City Times Square abagitegeera eyo square. Nga bwesobodde okubatenga bibawo bannaffe aba YouTube balina enteekateeka gye basobodde okubatenga bakoze nga bagenda kubatenga basiima omwana w'omuddugavu basobodde okubatenga akola ekyenjawulo ku YouTube era nga bagitumye YouTube Black Voice Class 2022 kati abamu kubasodo kubatenga balonda mu Uganda twafunye omuntu omuye mukyala gwaita Azawi ate nga Azawi abadde yakafulumya albumu ye empya bagita African Music eno nga wesodo kubatenga jja kulika nyimba ziringa 16 abajukira omukyalo na Azawi sodo kubatenga atoba nendongo way back mwagwa bi 19 we yeyunga kubana fa Swangs Avenue ndasobola kubatenga akitambuza nenge mabega ko yali awandika nyimba omukyalo ono banafa ba Swangs Avenue ni basolo kubatenga ba musaini ngawo kwe kubatenga jampo lampola nengo kutandika kwendongo omukyalo ono yatandikira banafa ba andere endere troupe yasolo kubatenga atandikira ndabera ko mu chika dance group mwaka ja 2005 ampola mpola nga wandike nyimba era bayimbi abasinga sodo kubatenga batenda ko peni ku ndongo yabwe ngabwe sodo kubatenga etambula awone banafa ba Swangs Avenue ne basolo kubatenga ba musaini nga 2022 mugumo abade na album ezenja ulo mwaka gwa 2022 album jita lofit walu katineno jasodo kubatenga zeza kubajita African Music African Music ulike nyimba ziringa 16 walu wakaimba kaita gime walu wakaimba kaimba ne Didisa Musuza nkuchekelela walu wakaimba kakoze ne A-Pass baka ita Face Me walu wakaimba luliko kakoze ne Fik Fameka walu itamaje Slow Dancing nengo luimba lesoro kubatenga soko kuta walu itamaya uruwaso kubatenga luva kwa albumu eno ya zau jibaita African Music Erango mchalo ne solo kubatenga album ene elimu elimbika ebyenja ule byemuzik ngwa solo kubatenga etambula. Nga kuliko ba producer abasodo kubatenga bajitambuza producer sokena dala omukulu amita Julius Chaze. Ye producer omukulu atenga dako alo producer omukulu bamita Diamond Platinum omukulu bamita Lazy Classic. Atero kubira nyimba za Diamond Platinum. Omukulu Beno ni Mugumbya, omukulu wa Bomba, Kusaid producer, waliwo omukulu bamita Michael Fingers Mugisha, waliwo producer Nesim, waliwo gobaita Sima Keize, naye kwali abasodo kubatenga bakute ku album y'omukyalo ono, gobaita Vinka okuva ko mu Swangs Avenue. Abayimbi banye bajiriko album eyo kuliko omukyalo gwa omukulu gobaita Edilisa Musuza, ku album eyo mwali, omukyalo gobaya omukulu gobaita Fik Fameka mwali. Epas mwali nabalabanji nyo basodo kuba atenga kweli album weyo kati gwe kutegeza ko mchala Azawi yasobodde kuba atenga bamutadde ku billboard yeno banji nyumba denda ba ku Facebook ngabaga amanti abadde muyimbi wa kusatu mugwanga Uganda ogenda ku billboard ya New York nenga mazima matufu ona abadde muyimbi wa kuna bobo goberedde bulungi nga togenze na nambere ya Facebook ngabwe tambode okusizira kumula Uganda ya soki na dala abasodo okubatenga babaitu alina yo mukulu bamita Herbert Skills or producer baino luimba lubakola nabasajja wa Jamaica rwaso okubatenga lwaliyo rwaso okubatenga lutambula Edilisa Musuza bamuteka ina album ye mpiano mchana gobaita mwalimu mchana bamita album ye ya kasemba yo kubatenga afulumye dikenzo baso okubatenga bagiteka yo Bobby Wine baso okubatenga bamuteka yo abajukira campaign yao ngazigenda maso banafa wa messenger baso kubatenga mujja ko interview ne bamuteka yo kati asebe omuchalo nabita Azawi nga banafa ba YouTube baso do kubatenga bamutadde muteka teka je bayita YouTube's Black Voice Music Class of 22 awondo bagenda kubate batendereza omuyimbi owenja ulo eranga billboard ezenja ulo kuvako mu New York, Los Angeles, Atlanta, mu London niyo na zaso do kubatenga zabadde yo balonza abayimbi banaboka abayimbi banaboka baso do kubatenga balonda nenge no billboard baga mamunsi yonna byebimu kubisebe kubifu bisingo kubatenga bichali wamu abantu buli lunako eranga street yeno abantu bajiitako emitwala 3 mukaga lunako lumu eranga kubera ku billboard lunako lumu jibera azibera dola 15 awo yizo kubala abalamu
banda fao eranga bayimbi abasenga basodde okubatanga ba promoting ile nyimba eranga kitegezwa yemu ku bifechi kwate cyo kubiri musiyo na okubake kisingo kubatenga kifo na balambuze eranga mwaka bafuna balambuze miliyoni 13 mwemu abasobola okubatenga bajja kweyo gibaita New York New York City Times Square awono omukyala go bayita Azawi yasobodde okubatenga ajidembya afayo oizo kira bange cyo kusaga naye abantu mitwala 3 mukaga jo kabuli lunako Eyo no billboard ya tabu nyo era bandafe wana YouTube basodo kubatenga bategeza bagira kubatenga bayamba abayimbi abenjawulo kibayise YouTube Black Voice Fund wanono bagenda kuikwatia ko muyimbi okubatenga kuza YouTube ye account ye okuze ndongo ye era nga munteka tekeno ba producer abenjawulo abayimbi bibagira kubatenga bakita bamu era nategede kemberanga bagenda kubatenga tambla abayimbi bali amakumi atano mbana ingabo sobodo kubatenga tambla South Africa nabiye ko bayita major league DJs bagenda kubera yo nabayimbi abenjawo nenga baso sobodo kubatenga bato de munsi okuva ko mu America Brazil Australia South Africa Nigeria Uganda UK ne Canada awonno we basodo kubatenga balonze abayimbi ne ba producer naba wandise benyimba abagenda okwetaba ku mukologo ogwa bannafa ba YouTube omukologo nonno bannafa ba YouTube okusima omuntu asobola okubatenga kole chenja ulo bakitandika mwaka gwa 2022 eranga batandika n'abayimbi nga 13 okubatenga basima abasobola okubate bakole chenja ulo ku YouTube omukyalo nonno ku YouTube abadde akola bulungi nnyo eranga abadde yakakola views ezenja ulo asobola okubatenga zamanyi nnyo omukyalo ono engabwe kutegeze zako ye Diamond yasobola okubatenga ajigonza iyo jibaita New York State Square Times eyo yasobola okubatenga ajigonza bulikadde abeera yo nenga yemu kweyembeera bwesodde okubatenga etambula omukyalo gwebaita Azawi era nga banafa ba Guinness basodde okubatenga bamuwadde obwa brand ambassador wabwe nga bali mu teekateeka yabwe nga wesodde okuba atenga etambula abadde bebuuza Azawi yoyo neteekateeka yasobodde okubatenga etambula eya YouTube bajita YouTube black content wegedo kubatenga etambula ngabatendereza asobodde kubatenga akola echenja ulo konteka teka banda feza YouTube ngo asobodde kuba atenga zitambula nenga album ye ina kenyimba nyingi nyo 16 osobola kubatenga zinonya ku mitimba gene echenja ulo yonna oja kubatenga ozifuna ngabwe asobodde kuba atenga zitambula ye mucyaro no kubaita Azawi.